Obulwadde bw'ekibumba oba hepatitis B businga kusensera kibumba nga wabula obulwadde buno obuli ku mutendera gwa NSC minisitule y'ebyobulamu egamba nti bweyongedde mu bantu. Mu kino minisitule y'ebyobulamu bweragidde okutya okw'amaanyi olw'obulwadde buno okweyongera mu ggwanga nga kusemazinga Africa Uganda ekwata kisooka. Obulwadde obw'ekibumba buno bwetuyita obwa viral hepatitis. Africa tuli tutya, Uganda tuli tutya. Nga bwe nayogedde mu kusooka, mu Africa ne Uganda ffe tukutte ekifo nnamba emu mu kubeera n'abantu abangi abasinga okufuna obulwadde buno buli mwaka wa hepatitis B ne C 99 buli mwaka mu Africa abantu bafuna obulwadde buno. Ekisinga obukulu nti babufuna nga tebamanyi nti babufunye. Minisitule y'ebyobulamu ng'ekulembeddwamu Dr. Richard Kabanda kino akitadde ku bannayuganda okwesuulira ogwannaggamba obuteekebeza bulamu bwabwe engeri gye buyimiriddemu bagenda okutuuka mu malwaliro nga baggwayo dda. Kakati twakizuula ng'ekisonga emu esinga okutawanya abantu baffe kwe kugayaala n'obunafu bwe balina okugenda okwekebeza. Abantu abasinga obungi abatufuddeko ebiseera bino bagenda mu malwaliro ng'obudde bugenze. Agenda okutegeera ki ekimuluma ng'obudde bugenze atakyasobola kutaasibwa. Dr. Kabanda wano wategeeza nga minisitule y'ebyobulamu bwetaddewo amakubo ag'enjawulo gamba ng'okukebera bannayuganda naddala okuva ku mutendera gwa Health Center 4 okugema abantu abakuze mu myaka obulwadde buno wamu n'enteekateeka endala okusobola okumalawo obulwadde buno mu ggwanga. Kati erina amakubo geetaddewo ag'enjawulo ng'amakubo gano gagendereddwamu okulaba nti abantu baffe bafuna obujjanjabi mu budde ababa basangiddwa nga balina obulwadde bwa hepatitis. Obulwadde buno bwe bulwadde obukosa ekibumba. Ekibumba bwe kimala okukosebwa ne kirwala kiviirako omuntu okunafuwa sinakindi n'okufuna obulwadde bwa kkookolo. Minisitule y'ebyobulamu era ekubiriza bannayuganda okufaayo ennyo okulaba nga tebenyigira mu bikolwa eby'enjawulo okuli okunywa omwenge wamu n'okwegadanga kuba bino by'ebimu ku biviiriddeko obulwadde buno okweyongera mu ggwanga. Ku lunaku nga luno tuddamu okubira buli muntu omulanga nga tubagamba nti buli atamanyi kyali mu bulamu nga bwe twatandika n'obulwadde bwa mukenenya ne hepatitis naye bwali. Bw'oba nga tomanyi mbeera yo ya bulamu ku hepatitis, genda weekebeze mu malwaliro okebezebwe. Bw'osangibwa ng'oli negativu oweebwe vaccine oba otandike okubeera responsible. Ye Dr. Kaggwa Mugagga ng'ono muwi w'amagezi mu kibiina ky'amawanga amagatte ekivunaanyizibwa ku by'obulamu agamba nti obulwadde buno businze kutandikira mu baana abali wansi w'emyaka 5. Obulwadde buno businga okosa butandikira mu baana ne bukula. Abaana bano bubabeeramu bungi kubanga omwana bw'afuna akawuka kano okuva mu kuzaalibwa aba tayina omubiri gwe teguyina maanyi galwanyisa bulwadde buno. Naye gwe omuntu omukulu obuwuka buno bwe bukuyingira mu bukulu bwo nga bw'oli omubiri gwe gusobola okwerwanako era abantu 9 ku 10 abakafuna mu bukulu basobola okukalwanyisa ne bakattira ddala mu mubiri. Bino ebijjidde nga minisitule y'ebyobulamu esinkanye bannamawulire okuva mu mikutu egy'enjawulo okusobola okwemanyisa obulwadde buno wamu nabo bawamanyise bannayuganda ng'ensikano eno y'emu ku nteekateeka y'ebikujjuko ebyokujaguza olunaku luno olugenda okwefumiitirizibwa mu disitulikiti y'e Kazo. Okusinziira ku Dr. Kabanda agamba nti bakulaba nga bongera okubunyisa enjiri ekwata ku bulwadde buno mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Carol Nakibuule y'abaddeyo ku Radio TV Amasukkulumu.